aliko kinana munana akateze munana kyabasa. Omuyizi omulungi y'oyo asigala ng'ayiga obulamu bwe bwonna. Teri ntikko yakumanya na kutegeera mu bulamu. Era teri muntu asobola okugamba nti byonna abimanyi. Ekyo tekisoboka. Kyokka ekikuwa enkizo ku balala kwe kusigala ng'oyiga obutakoowa. Buli kintu kyonna ky'oyitamu kaakano ne ky'oyiseemu ebbanga lyonna bye bikubumba okufuuka ekyo ky'oyagala mu nsi. Ettaffaali erizimba obulungi lyeryo eribadde okumpi n'omuliro. Kyokka omuliro gwokya era batono abasobola okuguba okumpi, naye ate gye likoma okwokebwa munnange n'okunywera. We twabadde olunaku olw'eggulo. Naawe ekitegeeza nti ebizibu byonna ebikwaŋŋanga gye bikoma okukwokya, naawe kwe kwongera okunywera. N'olwekyo ebizibu tetulina kubidduka kubanga bituyamba okunywera. Tugende mu maaso. Bw'otunula gy'ovudde okutuuka w'oli olwaleero, ojja kuzuula nti buli kintu ky'oyiseemu kikuyambye okubumba endowooza yo, kikuyambye okubumba ebikolwa byo, wamu n'okukuyamba n'embeera okukusobozesa okutuuka awo w'oli olwaleero. Buli kintu kyonna ky'oyitamu si kya butanwa. Okawuliddeako? Buli kintu kyonna ky'oyitamu si kya butanwa, wabula kigenderere okuva eri Katonda, era ng'ayagala obeeko ky'oyiga ate ekinaakusobozesa okufuuka ky'oyagala. Buli mbeera gye mpiseemu kibadde kibiina ekinnyambye okusobola okuyiga wamu n'okutegeera ebintu ebinsobozesa okukola emirimu gye nkola. Ng'oggyeko okuyitibwa kwaffe, bingi abantu bye batutegeeza era ne batuwa n'amagezi oba ne tubawa amagezi nga tusinziira ku ebyo bye twalaba okuva mu buto. Katukomaawo olwaleero. Banguka mu nteekateeka mu nkola 88.8 CBS